Mukama waffe yeebazibwe bannazayuni, babuuzaako mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Nneebaza Mukama tusisinkanyizza nate. Ngulumiza Katonda olw'obulamu bwammwe olw'abasumba bonna bali ku mukutu kuno. Buli muntu yenna aweereza, abeegayirizi, abasinza, bambi mwebale okuyimirira, mwebale okuparticipatinga, mwebale okutunyweza, mwebale okuguma n'okunyweza abalala. Amanya nga bulijjo mpitibwa omusumba Maureen okuva wano Denmark, Copenhagen, mu Transformation Ministries. Mbaagala nnyo era ngulumiza Katonda olw'obulamu bwammwe. Nsooka okubeebaza olw'okunoonya Katonda ne wiikendi ey'okunoonya Katonda. Nagambiddwako nti nno tuyimiridde mu kyawandiiko kya Yeremiya 33 olunyiriri olw'okusatu. Abantu abasinga kye baakazaako nti ennamba y'eggulu, nga bw'obeera n'ennamba ya maama wo ey'essimu, nga bw'osobola okubeera n'ennamba y'omwagalwa wo ey'essimu nga bw'oba omwetaaze kwonyiga. Abantu abasinga bagamba nti weewaawo ekyawandiikibwa kino kya Yeremiya 33 nti omuntu ayimirira n'akowoola Mukama abaanyize ennamba eno, ennamba y'eggulu ya 333. Kale mu kaseera kano ak'okusiiba n'okusaba, kaba kaseera ka kunoonya Mukama, kaba kaseera ka kukoowoola Katonda, kaba kaseera ka kwetukuza. Ebyawandiikibwa bisobole okutuukirira. Yeremiya 33:3 nti, "Call unto me, and I will answer you, and tell you great and unsearchable things you do not know." Ayo nno nsomye ya Luzungu NIV, munaasonyiwa sinawo Bayibuli ya Luganda, saatambula nayo engeri gye nali nzijja gye ziri. Natambulako na ya Luzungu yokka. Naye nja kuvunula mu ntegeere yange nti munkowoole, nange nnaabayitaba ne mbwolesa ebirungi ebitanoonyezeka bye mutamanyi. So omuntu bwe weewaayo okusiiba, olina okukkiriza nti olwaleero kigenda kubeera kya njawulo. Buli omuntu weewaayo okukoowoola Katonda, olina okuba mu mmeeme ngukkiriza nti ogenda kuddibwamu. Buli lw'onyiga eppeesa ly'okusimu ey'eggulu, oyimirira maaso ga Katonda ku musingi nga kw'osinziira nti Katonda yeyekka ye mu byonna, yatuukiriza era yasalawo, y'alina emitima gy'abakabaka, emitima gyabwe bw'oyagala okujjukiza alina emitima gyabwe, abalina ebibi alina emitima gyabwe. Kale alyoka akwolesa ebirungi ebitanoonyezeka by'otalowoozangako. Ebyawandiikibwa bituukirire nti amaaso bye gatalabangako, amatu bye gatawulirangako, ne by'otalowoozangako byebyo Katonda by'ategekedde abaana be. Katonda tumumanyako nno kitono. Weewaawo tugenda tulowooza nti banange omuntu oyo amanyi Katonda, banange omukazi oyo alina Katonda, banange omusajja oyo alina Katonda. Kaba katittiriri ku bunene bwe. Tuyinayo ebintu bye tutalowoozangako nga mu bwongo bwaffe tebigyamu. Bannaffe abamu owa batusukulumyeko mu magezi ne bavumbula ebintu ebyewuunyisa. Ekyo kye kikulaga obunene bwa Katonda nti ate twali tumanyi abavumbula balubu baakola nnyo, naye ate ennaku zino waliwo ebirala. Twali tumanyi nti abavumbula emmotoka eyasooka baakola nnyo, naye kati ennaku zino waliwo emmotoka ebika ebirala. Twali tumanyi nti abavumbula amasimu baakola nnyo, olwaleero amasimu geeyongedde okubeera tekinologi yeeyongera buli lukedde. Ekyo kyongera okulaga obunene bwa Katonda nti tebumalikayo. Siina bigambo bingi olwaleero njagala kukuzzaamu maanyi, naye nze ngenda kwogera ku kulindirira Katonda ng'osiiba. Omuntu buli lw'ogenda mu maaso ga Mukama olina okumanya n'ebiro Katonda mw'addiramu. Okusiiba kuno tekitegeeza nti tugenda kunasula eggulu ebintu ebimu biyiikirewo, weewaawo nga kisobokera ddala, kubanga Katonda ayanukula mu mitendera esatu, mu kye bayita instant miracles, okuddibwamu okwambagirawo, mu kye bayita seasonal blessings, okuddibwamu okw'ebiro, ne wabaawo ne kye bayita appointed times, ebiro bye yayawula for that. Ekyo ky'osaba. Kati ngenda kwogera ku kulindirira Katonda, kubanga ffenna bwe tusiiba ne tusaba omwami yakunyiziza n'omuyingirira ennaku ssatu. Abasinga ovaayo olowooza nti kensiibye ngenda kuvaayo nga biteredde. Olina omulwadde
no yingire naku wiki ana naku ana no gamba wezina gwera ko kijja kwa kiteredde oboli yawo nokuma wembera nojisanganga bweri kati nza buluganda kyemvamba somesa kulindirira Katonda we tunabanga ebintu tubira babwetu tonga tutambula bwetu tujja kugwa mu amaanyi kunono zinezo kusiba atenga nunje nnyo we wawo nga zikola bulungi obulamu bwaffe obw'omwoyo okusiba kuno abooluganda kabonera akalaga nti olekedde Mukama ensongayo tukiraba wano mu kitabo kya Yobu ng'ayogera Yobu 5:8 tinaye nsenyikira okunoonyanga Katonda akola ebyamaanyi era ebitanoonyezeka era naalekeranga Mukama ki ensonga yange tebatulaga nti Yobu yali asibye naye tukimanyidde ddala yali takyasobola kulya kubanga yali yafuuka mabwa yagamba naalekera Mukama ensonga yange yayita Katonda mu ssuula ezo zonna paka mu ssuula y'ana nga tetulaba Katonda bw'ayanukula Yobu tulaba bakwano be nga boogera tulaba mukyala we ng'ayogera tulaba embeera ng'eyogera naye nga yali musajja wa Katonda n'embeera gye yalimu yali nzibu nnyo nga yeetaaga Katonda kugirawo mbagirawo naye nga kumbe Yobu ky'ataamanya nti emabega w'embeera ye waliyo okugezesebwa kwa Katonda kw'ataamubuulirako waliyo omulabe yali alamuza future ye Katonda ky'ataamugamba waliwo amaanyi agasinzidde okulaba nga gamuggyako Katonda Katonda ky'ataamulaga ye yakanyaga gamba ndekera Mukama ensonga yange ndekera Mukama ensonga yange tulaba mu nyiriri eziddaka gamba nti naye omununuzi wange omulamu olunaku lulituuka alikola ki aliyimirira kati sigenda kusoma byawandiikwa bya Yobu mpuyitiddeyo buyitizi naye njagala okuzzaamu amaanyi ag'Oluganda mu kaseera kano ng'osiiba osiiba okunafuya omubiri osiiba okumalamu amaanyi omubiri tugunafuya na kusiiba ne twerekereza bye tulaba ku social media ne tweganisa ebisanyusa omubiri ne tweganisa ebyadde bigenda tutwala mu kwematiza mu kukaaba mu okusanyusa kye bayita the flesh soogera ku the body the flesh abantu abasinga bawulira nti n'okwerekereza n'okukakanya omubiri balowooza guno omubiri ogw'emmere I'm talking about what we call the flesh, the man of the flesh. Ye muntu alowooza ng'ensi, ye muntu ayakira ebintu, ye muntu ayakira sente, ayakira abakazi, ayakira emmere. Buli we tumma omubiri gwaffe guno emmere, gugwamu amaanyi ku bintu ebirala. Owulira nga tolina maanyi gagenda ku internet. Owulira nga oyagala kusoma kigambo kya Katonda. Osemberera Katonda kubanga omwoyo gwo gusitulibwa ne gweyongera. Amaanyi kaakati akaseera akakafaanana bwe katyo olina okuba ng'ofunye mentality gye bayita ey'okulindirira Katonda asobole okukola bino ebisatu bye nayogedde okwanukula mbagirawo bwe kiba ng'ensonga yo yakwanukula mbagirawo okuteekateeka ebiro bwe biba bituuse bireme okuyitako bwe banga ensonga yo ya seasonal oba okuzza ebiro we biba byayitako kubanga jjawo bakabaka nazawo bakabaka akyusa ebiro najjawo ebiro oba okukuyisa mu kyoyina okuyitamu nga wetegekera appointed time twagiraba ku musajja gwe bayita Yusufu yaliko ebirooto byatandika nga muto naye nga tebisobola kutuukirira ng'ebiro Katonda bye yateesa tebinnaba oba bye yayawula for his manifestation tebinnaba abali naye mukomera naye bandi mujjukidde nga bakafuluma bandi mutadde buti ne ba probably ne bamugoba ne bamuzze waabwe naye olw'okuba Katonda yayina ebiro ye bye yateesa okulabisibwa kwe kuliberawo Bayibuli yetulaga nti ebiro we byatuuka Katonda yateekawo enjala mu nkambi y'omulabe Katonda yateekawo obwetaavu eri bakabaka nga ye eno n'ebigezo byabadde ajjayitamu bibadde byakola ki byakumuteekateeka era yasiibanga era yasigala aweereza ne mukomera era yavuunulanga ebirooto kati okusiiba kuno kye kutukola okutuyambako okututeekateeka appointed times zireme tuyitako okutuyambako to preparing season ezeekye yatuziyitemu nga tetweyonoonesezza ne season ez'amakungula tuzeeyagaliremu ate tubeere nga tulina discernment waiting upon the Lord ngenda kusomerayo ebyawandiikibwa bibiri byokka naye ogenda kungumiikirizaamu ngenda kusoma mu luzungu nkama yeebazibwe ebyawandiikibwa byange nabiwandiiseewa
bitufunye bibino. Tugenda kusomako mu kitabo kya Zabuli esula ya 5 omwenda olunyoro omwenda. Egamba nti, "Oh my strength, I wait on you. For God is my refuge." Enzivu onulenda legamba nti, "I will wait upon my God with all my strength. I will wait on him. For God is my refuge." Ndi mu kitabo kya Zabuli esula ya 5 omwenda olunyoro omwenda. Agamba nti nalindira Mukama n'amaanyi gange gonna. Namulindirira oyo kubanga Mukama kye kiddukiro kyange. Mu kaseera ak'okunoonya Katonda omulindirira omusajja Okagayi manya Habakuku mu kitabo ekyo esula ey'okubiri. Nga Mukama tannamwanukula mugamba nti wandiika okwolesebwa kwo kuteeke ku bipande. Bayibuli etulaga mu lunyo olusooka nti yasookayo n'agamba nti nalindirira Mukama mu kifo ky'okusisinkanibwamu. Anaabako by'ayogera ebikwata ku bulamu buno oba ensonga eno oba obulamu bwange. Si akaseera k'okunoonya Mukama kaweereza sigina eri eggulu nti togenze kumunoonya bunoonyi kumukyusa mikono gizza mabega, wabula ogenze okulindirira ki ky'anaayo. You're seeking his answer. Answer inzo kubanga no, Uganda. Answer inzo kubanga yes. Answer inzo kubanga maybe. But sometimes the answer is wait. Linda muko katono. Wa inzo kubanga chintu choya gala mukubo. Waluwa mutu wa ya galo chita yeza. Aberenga achituwala. Nga mukapasiti yo ya spiritual. Toina manji gasubula mwenga nga mulu wanyisa. Mukama chakula. Akukwata n'akukweka nobera nabere kigocho ono samist za gundi za Daudi kyalimu kugamba nti nyako nalindiriranga Mukama kubanga Mukama gemanyi gange Mukama kyekiddukiro kyange. Okunoonya Mukama oyinogenda nga wetegese okumulindirira Mukama sokajjewe byotasobola kwenganga asobola otteekateeka abantu abagenda okuyamba. Jukira buli lw'obunoonya Katonda ne sitaani akulaba. Bobo sabamu kama bayambi, ba helpers, divine helpers, connections. The devil is going to set out the wrong people kubange sala azikolachi azuulira. So okusiba n'okusaba kuyina okubeera akaseera omulokole wabeera ne discernment. Omwoyo ayawula mu myoyo okutegeera ddala Katonda yayanukula sala zange oba omulaba alina ky'asoosa okukolachi okunzizika. So munange tosiba busibi, tosaba busabi, tewerumya bwerumya njala. Tewejja bujja kubiku binyumo wabula mu kaseera kano n'amaaso gege kidobozi lya maaso Katonda byatadde mu maaso go n'amatu ogateeke gyali owulire biki byagamba ku nsonga yo kwekyo ky'omusiibira omusiibira kwogera kumumanya yongera okusoma ekigambo kye nga bw'osiiba osiiba kwongera kulaba direction Mukama nkole business ki Mukama nfumbirwani Mukama ngende mu nsi ki ye visa nginoonya naye kwe kwagalako. Yongera okunoonya amaaso ge kye bayita okusiiba n'okulindirira Katonda. Agenda kukwanukula, agenda kukuddamu, agenda kukulwanira, agenda kubeera amaanyi go nga Dawudi bwe yayogera. Ti Mukama ge maanyi gange n'amulindirira oyo kubanga kye kiddukiro kyange. Mu kaseera ka Katonda nga kuteekerateekera ebyo bye weetaaga mu kkubo lyo, oyina okubanga osobola okukola ki? Okulinda. Omuntu atasobola kulinda oluva mu kuweereza atandikirawo olutalo. Akomawo ne yeemulugunya. Akomawo ne yeepangira. Abamu bagenda ne basiba n'agamba kansiibe omulimu guno. Ndabe Mukama kyagamba bw'amala okusiba n'agenda yeenyini n'agutwala. Naye ng'ekyamazima tasoose kukakasa. Is it just taking the job or is this the job suitable for me according to the will of God? Remember most that we not just coexist. Tetubeera mu bubeezi. Ku mulimu awo oyina ensonga lwaki ogenda kubeerawo. Katonda abaina bakustationinzeewo abeereko byakusisinkanya oba bakusisinkanya. Boliyamba oba abali kuyamba mu kweyongerayo okwo. Ku luzzi gy'ogenda okusena amazzi. Katonda aba ateeseteeseeyo abazaana abaweereza ba Eriyaza. Abazze nga balina bye banoonya. Gwenolowoozi ogenze bugenzi ku luzzi naye ng'obwakabaka bwa Katonda bukutekekedde obusiko bw'ennyumba ya Ibulayimu nga mukamwana waabwe. So buli lw'obonoonya Katonda olina okuba n'eyo mentality nti sigenda kufuna bufunye ekyenjagala naye ngenda kubeera stationed in a position where the people of God will meet me or I will be a helper or somebody else will meet me as my
helper. So wait upon the Lord. Lindirira mukama mwekwekemu. Mukwekemu abaana bo. Mukwekemu emirimu gyo. Mukwekemu amagenda go. Mukwekemu buli kintu kyonna ekikufaako. Essanyu ly'ongosanyuka. Omanye nti nze wadde abantu bafa buli lunaku. Naye n'atambulanga n'enkomawo kubanga ndi ne Katonda. N'ayingiranga n'enfuluma kubanga akyankuuma. Naye bakanga n'enkeesa ne bucha. I will sleep and rest and wake in the morning, for the Lord protects me. Ekyawandiikibwa ekisemba kiri mu Psalms chapter 62 verse 1. Agabati, my soul waits in silence on God alone. From him comes my salvation. My soul, ememe yange, waits in silence. Eri indirira mukasiri kiriro. On God alone, okuveri Katonda yeka. From him comes my salvation. Kubanga muye yeka ye wavobuloko zibu ange. Omusajja wa Katonda chiyali agezako gamba. Ememe aboluganda sigwe moyo. Omwoyo abaganda gwandi isomo zimu. Ememe yendowooza. Etulamu feelings zaffe. Etulamu emotions. Etulamu ne choices. Ememe yendowooza. Omuntu mwasinzi lugamba nti I feel like this. Omuntu mwasinzi ira okola decisions. Chepaita will over choices. Omuntu mwasinzi ira okubeera nga ina stable mental state. Era bwe tubeera mu bulamu bw'ensi, Setaani talwanira mwoyo gwo ng'abasinga bwe bakyogera. Setaani aba alwanira mmeeme ne Katonda aba alwanira mmeeme. Ky'ova olabye awandiikibwa bigamba nti omuntu bw'alowooza nga bw'anaabeeranga. Olwaki bw'oba tolina control of your emotions ogenda kwonoona, ogenda va mu kwagala kwa Katonda. Bw'oba tolina control of your thoughts ne bw'owulira ogenda kulowooza bubi ate omuntu bw'alowooza bw'abeera. Bw'oba tolina control of your choices ogenda tambulira mu makubo Katonda jata kusubira. Kati ememe no Daudi ya gamanti erindirira Katonda mukasiri kilironga chategeza ndi sigenda jisasanyiza mukulowoza mu bitali birungi ngani mukaseda kokunonya mukama. Sigenda kukiriza abantu kunzi jako waya. Sigenda kulowoza bubi mukasera kano. Atera sigenda kula kusala wobu kubi mukasera kano. Ememe esobola kubera groomed, esobola kubera empowered, esobola kubera ngeri strengthened. Olowoza fumitirize ku bulungi bwa mukama. Bwacho buli olowoozo bulungi bwa Katonda omwoyo gwo gy'ogusindika. Once you have control of your soul, you strengthen your spirit to go into places where it's supposed to go, to fulfill okutuukiriza okwagala kwa Katonda, okutuukiriza ebyo by'okabirira mukama ne ku nkomerero. Era okusalawo kwaffe aligenda mu ggulu n'atalligenda. Bali tubalira ebikolwa byaffe n'endowooza zaffe, kubanga omuntu bw'alowooza bw'atyo bw'ali. Olwo mukama n'aditamininga omwoyo guno gye gugenda mu kuzikirira oba mu kuwangula mu bulamu obutagwawo. Kale kakano ng'okyali ku nsi, beera ng'omusajja ono Daudi mukaga mu bbiri emu agamba nti emmeeme yange eneerindirira Katonda mukasirise Katonda yekka. Kubanga mu ye ye wavu okulokolebwa kwange. Mukama agenda kubalokola. Mukama agenda kulira bye musabira. Mukama agenda kulira bye musibira. Mukama agenda kuwulira essimu gye munaakuba Yeremiya 33:3 nga mumukubira essimu ey'eggulu nti Katonda kwe kuddibwamu kwaffe. Agenda kutuddamu. Agenda kubahagala. Atunulira obunafu bw'emitima gyammwe. Aleme okukandaaliriza ebiro. Kubanga Bible egamba nti ememe obujulizi obutatuukiriza businduukiriza ememe. Hope deferred, whereas the heart emalamu omutima amaanyi. So abadde atende waliddwa mu kukkiriza. Bambi mukama akubaguluddemu okukkiriza. Lindirira obeerenga Yusufu, toleme kubeera nti oyagala bwagazi breakthrough. Naye ogambe how about the appointed time. There is a breakthrough kufuluma amakomera ng'owulira oliko ye. Bakyatebwa ofulumira mu kitiibwa ng'ogenda mu prime mugundi mu kubeera prime minister. Mu nsengwira ate that is so even more than just getting out. So appointed times gye ziri Katonda abatatwerabidde. Katonda takwerabidde. Katonda agenda kukwanukula. Moroddekaayi yatuulanga ku luggi nga yabivaako, nga Kamani amujooga, ng'asiiba n'asaba, nga Esther yabeerabira. Paka bwe yawandikira Esther akapapula. N'amugamba you were chosen for a time as such. Va mu make up, va mu byobulungi. Yingira keri kabaka kubanga tugenda kufa.
Esther n'agamba nasooka kusiiba, nasooka kulekera Mukama nsonga yange. Je natandikidde eringa Yobu ayogera, lekera Mukama ensonga yo. Togimulekera mu bigambo, gimulekere ne ku mutima. Mukama akuwumuze. Bye njogerako si byangu. Ekintu ekikyasinze obuzibu mu bulokole is waiting upon the Lord. I can tell you that we are challenged every day in that area. Ngoina choyitamu na yengo ino kulindirira anseveri Katonda nga tena omulabe yalaga nti abadde ina byaso byatadde mu masogo, which would have been a solution ko choyitamu. Mukama ajja kubanyweza. Mbatumide nnyo bana Zion, obaka buno basange bulungi, obasange wansi w'omukono gwa Mukama, bubakumire wansi w'omukono gwa Mukama. Na buli mutye na uliriza amachaga leero, fuluma ennyumba yo ng'osuubira nti Katonda agenda kukwanukula. Ayanukula mu ngeri ssatu: instantly, seasonally, and according to the appoint his ordained appointed time. Stani buli wagezako kugamba ekigambo ekitali kirungi, mugambe who can say a word and it comes to pass unless the Lord has ordained it. Nti ani ayinza okwogera ekigambo ne kiba okujjako Mukama nga yakiragidde? Omujjukize kyawandiikibwa. Mukama agenda kukola bulungi. Mukama abampeere nnyo omukisa. Nsigadde ndi Pastor Maureen wano ku Transformation Ministries Copenhagen. Mukama abanjagalire nnyo nnyo ddala, abawe ekisa ekisiiba.